programu omuntu w'abantu tuli okyalaba era nga gwe agyetaaze ng'olina ekitundu ky'osubiddwa ne bwe ziba programu zaffe ziri ezasooka osobola okugenda ku YouTube n'oteekamu omuntu w'abantu. Programu zijja kujja nnyingi, olondeko gy'oyagala ogiddemu ogyekkaanye. Ate gwe alinaffe ng'oyagala otugoberera, genda ku Facebook page yaffe Bukedde TV oba eyange Sumaya Mwonge, tubeere nga tukubaganya ebirowoozo. Bw'oba olina ekibuuzo osobola okukituweereza, ogenda mu ssimyo n'owandika ekigambo omuntu n'olekawo akabanga n'otubuuza ekibuuzo kyo, oluvannyuma n'oweereza ku 8338. Gwe tulina ye mwami Erastus Nsubuga. Mwami Nsubuga, awo njagala okwebuuliza nti gwe mu kuyiiya okuzaaza ebitooke walabanga kye ky'okuddamu kyo ku kkomo ly'obuzibu obw'emmere mu Uganda oba mu Afrika? Wala tunajja kwewuunya, nze nasoma bya bulimi, saasomera wano naye nasomera mu nsi ezimu Europe ebyobulimi, naye ng'ate sikolanga kumbi ya bulimi. Kwabwe namala nengena nkola mu masimu telecommunications emyaka gyonna. Naye it's inspiring story kyengenda okubuulira bwe ndowooza nti bwe nkomawo wano ne nkola mu seroteri okumala emyaka etaano, naye mu 2022 ne mba nga ngenda kukola West Africa in Libreville, Gabon. Kati nga nina ennyumba yange wano gye nnina wano ekansanga, naye nga nti njuya saagala gipangisa, bajja kwonoona ebintu bye. Nkole ki? Kwe kujjukira. Naye nga nti ekindi ekintu nasoma kyaki? Kwe kugenda e Katwe. It's really good, interesting. Ne ngenda e Katwe ne ngula split unit ya air conditioner kuba nali netaaga basayansi kyetukozesa mu laboratory gyebeeta lamina flow hood, mwotuula ekyuma mwotuula okusala obuntu obwo. Ne nfuna omuwala omu okuyita mbyangu ne mu training era ndowooza olunaku lumu bbiri ne bwagoya ebintu byaffe biri naagoya nangira ki nalinawo gundi yange bazita hotels nezibugumya emmere gundi no awaka microwave mwenastalizingiranga ebintu byange bintu binatandikira in my kitchen. And nga sirinaako na kulu ku bya agriculture kuba myaka mingi kumba over 15 years nga ndi mu telecommunications, naye neŋŋamba nti kandikewo omuntu ndebe ekintu kino kye nasoma bwekinasoma byaki kuba tinali kikolanko mu agriculture ninkitandika. Mwana tuwayita naku ntono mba ndi West Africa ng'omwana ankubira nti aminisita yabadde wano okulaba laboratory resource mu Uganda. What? The rest is history. Bwekyo kyatandika. Kyatandika nga ze hobby era ndowooza wali ojja kulaba new vision yankubamu egundi nti from a kitchen to something bigger. You know, so bwe kyatandika. Kati bwe namanya nti waliwo that need, of course ne nkomawo ne nkola feasibility study, nteekako omwami ali awo n'agenda mu the whole of East Africa n'ankola feasibility study ya bwetaavu bwa planting material mu region. Oh my God, awo nagukira amaaso nga nti wow, this could be something. Awo natandikira. Nakitandika as a hobby, as okuleke wange wakandekewo omuntu omusirikale alime kusigalawo yekka. Era kino kiri very inspiring, kibulira nnyo abantu ate njagala nnyo kiwulira abavubuka nti kindaga era kikukakase nti okutandika ekintu si sente. Sigamba nti ntuuse wala nnyo, naye compared okwodatandikira mu kitchen okulaba nti mu Uganda yonna kaakati tewali atamanyi tishukalicha at least owe bitooke. I can guarantee you tigenda wonna abantu abalima ebitooke bajja babiyita bulanga buno obulanga obutono obutooke. That inspiring okukitandika mu ngeri eyo nolabanga okutta ensi yonna bulungi. Rwanda batumanyi bulungi, we export to Rwanda, we export now southern Tanzania, I mean mu Tanzania, southern Sudan, you know, na Kenya bajja ni babunona, you know. Mu kiseera ekyo tufunye awards nazo tuzifunye, tubadde ku nze badde nkulira at least emyaka ng'etaano Agricultural Research Institutes mu Uganda, Kawanda, Namulonge, bwebityo. So kitutuusizza mu myaka mitono nnyo ku bintu bingi. Obumalirivu obwo muyigiddeko
nchi walemila kuchintu chiku gasa nze mbade nsomesa kumare miaka mingi wewa mbade nolusuku nga wensomesa ila abantu aba students banga njaka lanyo balave nga nganduoza njaka kubala gabulazi nilu kubanga ngende mwamisubo nenda bante chintu bakole chintu ama nyinti kijja kumugasa nange ntandiko okutwala omutima ogwo ebitooke ebyobulanga kakati twagala okumanya waliwo ebintu omuntu byasobola okutunuulira abalimi bakimanyi naye ate omuntu wa bulijjo ali ewaka atudde ayinza okubanga agamba naye kino ddaladala kisoboka kino ddaladaladala gyekiri bino ebintu bikolebwa wano ewaffe mu Uganda yensonga lwaki Bukedde TV ebeerawo okutuusaako abantu nga bano tubayigireko ate tumanye nti ebintu bino ddala bisoboka wano ewaffe kuba eyabitandikawo munnayuganda yatwala ate wa ebweru tutunuulira olusuku olukoleddwa ebitooke bino ebyobulanga ndowooza nasobezaamu nembiyita amalanga ebitooke byamalanga ebitooke ebyobulanga abantu mu ntandikwa babyettanira batya tewasangawo okusoomoozebwa nasangibwa okusoomoozebwa kubanga we twabitandikira nagenda oboolyawo ne nkola ensobi kampuni ne ngiyita Agrogenetic Technologies Limited kyesaamanya olw'okuba saali mu agriculture ebiseera ebyo tekigambo genetic olwedde kirina omutawaana ogwa genetically modified foods waliwo abatazaagala bacontestinga kale awo twatandikira nga nakino kigivaayo onagambange kama agrogenetic technologies mwamukola bino ebyagundi bye bya genetic modification konza naye kugamba ekyo nekigiramu setback naye all in all nze ndowooza nti abantu bakyagala nnyo kubajjukira nkumi bbiri mu bbiri katonda buli kimu alina kibanga nti abavubuka abawuliriza mubeere inspired mukama bwakuwa ekirowoozo tandikirawo ku stage gy'oliko tolinda kino kyange nze ngamba abantu you can't believe what I'm telling you nakitandika ndowooza ne dola kikumi ekyagula egundi egundi eno ku split machine enkadde ekatwe split air conditioner nenkola kibox kiri piwalaze hobe ewulidde naye nze ndowooza nti omuntu bw'oba na idea yo osobola okugitandika naye bw'ogitandika tenganze bwe natandika simanyi ogundi demand eriwo naye oluvannyuma nakizuula nti twatandikira mu kiseera ekituufu ennyo kubajjukira ekiseera kyekimu ekyo obulwadde bwe bayita banana bacterial wilt bwe bwakubira Uganda ekiseera kyekimu ekyo obulwadde bwe bayita coffee wilt obwatta kumpi ebitundu 5 ku buli 10 ebya coffee wano n'emmere bwetyo bwe bwajjira kale no bwe tujja bwe nzija nena idea ereeta ekirime nga kiri disease free ne tukikuwa nga kiri disease free pest free awo wetwakwatira anti olw'okubanga tubukolera mu cupa tubukolera mu test tubes mu macupa si ku ttaka tebukwatibwa bulwadde ate tugenda nitubukebera bwe kaba n'akalwadde virus yonna waliwo tujira crop indexing nogenda nokakebera bwe kaba ne virus kaseera akakatono bwe kaba tukamultiplyinga kugatitugeza nitugenda tukafulubya akatooke ako oba mwanya wakatooke nga tekalina bulwadde bwonna ate pests zo ng'ebiwuka olw'okuba tekakulidde mu ttaka ebiwuka ate kanaabijjawo kakulidde muki kuba ntukuwanga kali disease and pest free ekyo kyalabika nti of course ye solution eriboneka kati ekyaliwo ku bulwadde obwo kuba bukyaliwo wadde nga tekawonya naye mwana wattu kakendeeza ku kutabaaza obulwadde obwo kuba singa buli omu atandika n'ekitooke nga kiri disease free n'atajja nsukusa jijja Masaka gitwala Kabale oba kukajja Mbale kutwala Mbarara tujja kendeeza ki okutambuza obulwadde obwo o tekinologi ono wabeeredde kikulu nnyo nti akendeeza obulwadde n'okutambuza obulwadde singa fenna tunaadaputinga ekintu nti tutandike
ne source plant material nazili clean free from these diseases olotali bulwadde busobola kulumba bitoke bino nga biri mu lusuko mtiza bulungi waliwo enjawulo tokwatibwa bulwadde tokwatibwa bulwadde ne tolina bulwadde disease free and disease resistant buno bubera disease free nejukira nagambye nti butwala kala statistics za mama yenyini mama bwana banga akwatibwa bulwadde nakano kajja kwatibwa bulwadde ne mwatu tukakuwa at that moment ngatakali nachi bulwadde so twala omwana wo manyengeri yokumulabirira mu buki obulungi aleme kwatibwa ki bulwadde kyobola abantu tuli nnyo mu training yaba farmers nabo tusomesa nnyo aba farmers nti kubanga bono obwobuwi omuntu ekirime kino notumubuulira ngeri yakikuuma mukiri ngaomukyala yakazaala firstborn abeemulago oba abasawo bannansi bagezaako nnyo omugambo omutwala muliise bwoti omuyonsa bwoti sikyo nakino bwekiri kale bonoobuliriza bagambye n'ogenda omwana wooyo w'ekirime kyekyo noogira ki n'okikuuma bulungi kijja kulwawo nnyo atikwatibwa bulwadde ye advantage olwo biki ebirala byozazisizaamu nga tujjako enanansi tujjeko amatooke birimeki ebirala byozazisaamu tuzasiza mu kofi tuzasiza waliwo ekirime bakita alovera twakikolako wano twakolako ku stevia ese medisino ekirime kya ddagala tuyinza okukola bingi katutandika ku bumonde irish tuyinza okukola bingi naye kiganyisa nti olabawo kiki ekirina enkizo ku kinnaakyo mu ngeri y'okufuna okukula amangu n'okufuna sente ne demand weri akamonde tukalinde bakazazisemu ate chips omanye ebitonge ali kuvukete TV okyali ku program omuntu w'abantu tugenda kuba nga tumulamu katono ate tukomebutukomawo tugenda mubuuza yagezesa emirundi emeka okutuuka kw'ekyo ekituufu